tubadde mu kaseera kazibu, ebigambo bingi, olugambo lungi, okutiisa kungi, emiyomero yalikirivu. Lwaki? Waliwo omwami ayagala okunyaga ebintu by'Obusiraamu. Muganda waffe oyo yajja gye tuli ne tumuguza ettaka lya Uganda Muslim Council mu 2020 amutwali tonnaba kujjawa, naye abaali mu ntebe ebiseera ebyo ate kati nga basinga okuba nnyo keerero, omusajja tumuwe ssente ze zaasaba 19 be baatuna ne bamuguza. Ne tukkirizaganya tujja kukolera wamu abatudde ku ttaka eryo bavweko, naye twamugamba si bangu. Bwe yalaba nga si bangu, ekifo ky'okukomawo gye tuli nga kanso yagenze mu kkooti. Mu myezi mukaaga kkooti eyagala ennyo okusala emisango n'ebisala mwangu nnyo ku levo zisatu, neebala nti omuntu eyasiga akamyu katumwente 10 naye emisango egyo gyonna gyonna tewaliiwo lunaku lwe batuwadde ffe nga Supreme Council mukisa kwennyonnyolako kulaga bujulizi nti ye twakolagane justice asaana okuliirwa, naye kyasaba si kyasaana okuliirwa. Justice ku Basiraamu bannaye yabuze. Obwenkanya buluwa kikwata ku Basiraamu tekiwulizibwa mu kkooti mu mirenge byali mu kiseera kyakyo. Bwino gwe twasanzeewo mu ofiisi atulaga nti waliwo ebyakolebwa, ne baganda affe abaali wano bakiyimba bamuyinda abaali mu executive ebiseera ebyo ne bamuguza ettaka, sente gye zaalaga ekyo kirala naye bamanyi gye zaalaga. Ffe mbukulu waffe tugamba nti justice gy'olivaayo teka kulimba b'otudde nabo abakubuzaabuza nti osobola okunyaga emmaali y'Obusiraamu, osobola okusinga mu kkooti ez'amateeka. Naye muganda waffe mu kkooti ya Allah ate nga yesinga obukulu tosobola kusinga, ky'otwala otala riba si kikyo tujja kufa nga tukirwanirira, okujjako ng'otusse n'otumala tosobola kututta, Allah yatta. Nkubira gavumenti omulanga, your excellence and your departments, the parliamentarians, kino ekintu leero okukitwala nga kya bulijjo. Njagala kkakasa nga kyamanyi w'Abasiraamu singa kiba nnamirembo balubaga singa temusirise. I said without fear. Gaddafi Mosque is a national treasure in the trust of Uganda Muslim Supreme Council. Naye bwe munaalemwa tujja kwerwana okulaba nga tusigaza ebintu bino. Gwe bakubuulira nti investor si investor, fe tatuguzaako kintu nedda. Nkyogera mu lwatu eyatugulako yali justice. Sente ze bakugamba justice zazimanyako Basiraamu, ne bwe bala interest ya sharia tezituukayo.